okubeeranga twazaalibwa gwe omuntu akoze erinnya olw'obulungi nga teyeweebudde yadde eby'ombe bwe kumwayagala abantu atewulira muntu w'abantu zino talanta za muntu bwezo kuyimbire akayimba bambi yali waffe tukwagala. May the light that you need keep shining. Daddy waffe tukwagala. May the light that you need keep shining. Nebuuza kisannaba kiri ekyatonderwa ku ndomo mugwe osema nenkulope nankubye anchunye anvumye n'oŋŋamba just musonyiwe. Good example to this nation, to our generation. Kati kuyimbe naffe Daddy waffe tukwagala. May the light that you need keep shining. Daddy waffe tukwagala. May the light that you need keep shining. Kati kuyimbe naffe This is our promise to you, our daughter. Your legacy will live on and on. Yamubaziza betulikuwa ensigo eyatalatayo nemufa egitekamu oyo Katonda ogivukirire tulibekuze era yako omulya May the light that you need keep shining. Omusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yanaasanze n'empona. Musaayi gwe bwe gwatulaaza tulokolebwe tufune okusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yanaasanze n'empona. Ku lw'omusaayi gwe twanunulibwa ffenna baalina okufa. Omusango gwe gwali gwatusinga ddala eyatuwonya ye mwana wa Katonda. Ebibi byaffe byali bitiisa nga naffe bannyinibyo byatukanga dda. Omusaayi guli ogwayika gwe muwendo gwe twagulwa. Musaayi gwe bwe gwatulaaza tulokolebwe tufune okusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yanaasanze n'empona. Musaayi gwe bwe gwatulaaza tulokolebwe tufune okusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yanaasanze n'empona. Guno mukwano tewali kyo kugezaako olwa Yesu guno gwasukka. Yava mu bitiibwa n'ajja tuziwe ssebo okwagala kwe ddala kwasukka. Omulyango gw'eggulu waggulwa temulyango kkiriza alabe ekkubo erimutuusa mu maaso ga Katonda. Ddala Yesu yajja tulokole. Musaayi gwe bwe gwatulaaza tulokolebwe
tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yannaasanze n'empona bajjajjaffe abasooka bayonoona ekibi bwe kityo kyajja mu nsi omubi bw'atyo ne yafuga ensi okufa n'okubonaabona byajja empeera y'ekibi kwe kufa entaana yali etwasamidde naye Yesu ne yeewaayo nti leka nze nfe mufune obulamu mu bujjuvu musaayi gwe bwe gwatulaaza tulokolebwe tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yannaasanze n'empona musaayi gwe bwe gwatulaaza tulokolebwe tufune obusika mu bwakabaka bwa Katonda yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yannaasanze n'empona yamanye ekkubo erituuseeyo omutonzi waffe yannaasanze n'empona